Bagamba nti ekigo ekimu tekirobera mwana kuzannya ne Taita Situgume wakudda mu nsiko omwezi ogwokusatu okutunka ne Muhammad Ali owa Zanzibar wadde nga gye buvuddeko yawangulwa munnayuganda munne Moses Golola. Ono olwaleero atandise okutendekebwa wano wakati mu kibuga mu Lukwago Fitness Center nga yeetegekera olulwana luno. Tugume yalwawo ng'awakana nti Golola teyamukuba, olwaleero ategeezezza nti yamugwira bugwizi nga tannabuguma naye ng'olumala okumeggana n'omuzanzi bono gw'agenda okuzzaako. Era bwe mmaliriza ono akimanye, akimanye nze nalumbye dda. Ate mbadde mu kusoma ku Kampala University. Ngezaako okumaliriza digo yange naye musomeyo nangikwataganye naye n'ebintu bino. Leka kisofa ebitabo ndinga bikendezezaako kati kino kyo balina okukkiriza nti njakikola bulungi. Nwana endala ezinajja abantu ekifuku maaso mwe mugenda okubeera ne Sharifu Bukenya nga ye Malega yaŋŋano ne Twakyazze yamusigalamu akakunkuna. Bukenya yakuba Kyazze gye buvuddeko naye omukube n'asigala ng'agamba nti baddiifiri bamusalirizza. Bano buli omu ayogeredde munne ebikankana. Saala mmanya fayiti z'alina, nze ndi fayita. Nze ngenda muzikiza, saala mmanya fayiti z'alina. Abawagizi bange mwenna gye muli eyo muwulidde akabe akabwa akato akazannyira mu kibira ky'empologoma. Empologoma enkambwe ekomyewo ku mulundi guno ebakakase. John Tumukunde naye wakwambalagana ne Amia Ali owa Zanzibar ate eddamulira Richard atunke ne Kamis Omar owa Tanzania. Enwana zino zonna zaakubeera e Lugogo mu Indo Stadium. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.